ebiseera ebisinga omuntu ayinza okwogera kyonna kyayogedde naye nga tamanyi butya bwe kiyinza kukosaamu bantu balala oba butya bwe kiyinza kukosaamu ggwanga. Naddala abantu bano abali mu offiisi ez'enkizo oba offiisi ez'amaanyi mu ggwanga z'oyinza okugamba nti baliyo on behalf of the other people, kuba enamba y'abantu yonna tesobola kugenda naye bange esobola okuddukanya offiisi eyo kubanga abantu baba bangi. Naye bwe tuba tulonze omuntu ng'omu oba omuntu ng'aweereddwa obuvunaanyizibwa okukulembera offiisi eyo, tuyinza okugamba byonna byagikoleramu biba birepresentinga abantu. Naye bw'otunulira abakulembeza abamu nga bagezaako okukozesa offiisi ezo bubi, nti kiyinza okuleetera ggwanga okugwa mu kabasa oba okuleetera abalala okusasula ebibi oba okusasula byebataalisasudde. Wakati nga tuli mu mbeera gy'oyinza okugamba nti tweet yajja n'omuhoozi Kainerugaba ogaba onono nga SDF w'amagye mu ggwanga Uganda gyeyakola ku lunaku olw'okutaano ng'agezaako okulaalika ambasada wa America mu ggwanga Uganda okuvaayo yeetondere pulezidenti w'eggwanga lino owaekitiibwa John Heche Kaguta Museveni ku ebyo byonna ebyali byogeddwa, naye ate n'amuwa n'ennaku oba nsalesale nti okutuuka ku mande ojja kubaawo n'aba teweetonze ojja kuba ofulumiza eggwanga lino. Kakati nno ababirabira mu perspective ey'enjawulo bo bayinza okuba nga bagamba nti ensonga zaali bwezityo bwezityo, boba nga balowooza nti ensonga z'amaze gaggwa bwezityo. Naye nga kati ate wenjogerera ensonga zikyali nyankandaggo, ekyetuyinza okugamba nti ensonga mu ggwanga Uganda ekyamazima kiretedde bannansi b'eggwanga Uganda okuba ku bunkenke bw'ogamba nti tebubangawo olw'oluvannyuma lwa pulezidenti wa America Joe Biden okuyingira mu nsonga zino. Ate kyabulijjo nnaakujjukizanga nti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde agendanga mu nsi zino ez'ebweru naddala mu ggwanga lya America okugezaako okuleeta ennongoosereza mu bintu ebimu ebiba bitambula mu ggwanga Uganda, n'atuuka n'okuvaayo n'agamba nti eggwanga mu Uganda mulekeraawo okuliwa obuyambi kubanga obuyambi mwe buliriwa eggwanga Uganda n'abawuliddukanya bwe bakozesa ate okunyigiriza bannansi. Kituyinza okugamba nti embeera y'essaawa zino nga Pulezidenti Joe Biden amaze okuyingira mu nsonga za twiiti ya CDF General Muhoozi Kainerugaba, ekyamazima oyinza okulowooza nti diplomatic relationship oba diplomatic friendly relationships z'eggwanga Uganda n'eggwanga ya America zigenda zisalika oba zigenda ekyamazima zikakkanira ddala wansi, kubanga bulijjo Kyagulanyi agenda eri kusaba America ekomye buyambi bwe eggwanga Uganda. Kyokka ate kiri mu ggwanga mutabani w'omukulembeze w'eggwanga yennyini yakuliddemu ekikwekweto ky'okutiisatiisa wamu n'okweyisa embeera gy'oyinza okugamba etali diplomatic eri US ambasada. Ate nga tukimanyi bulungi ffenna nti ambasada wa America mu ggwanga Uganda aba representinga America, aba representinga eggwanga lya America, aba representinga omukulembeze, ate era baba mu kaseera bali mu kwogerezeganya wakati w'omukulembeze wa America ne ambasada we gw'aba yasindika mu ggwanga Uganda. Kakati nebyo n'ebirala bye nkuletedde mawulire gaffe gano amalala amangi agajjudde era agatambula mu ggwanga Uganda, kyenyinza okugamba nti embeera ya bunkenke. Wabula wakati awo ne bannayuganda waliwo abalengerera ensonga ewala, nkugambye wamu n'okwekuba obwama kiki ekiddako bannaye tubadde ki, nawe ngambye nti eggwanga liri ku bunkenke naye nga tesinnaba kweyongerayo. Kasooke nkuwe katambi kano ate naawe weerabireko biki ebitambula kaakati ku American Embassy ne mu ggwanga Uganda, biki ebitambula kati ate naawe okeerabireko olwo n'omanye eggwanga kutya bwe tulina okulisabiramu buli omu mu ddiini ye, ekyamazima tuleme kusasulira kibi ky'oyinza okugamba nti si kyaffe. Producer wange sooka ompe katambi ako bakalabeko. Mwina okumanya nti eggwanga lyaffe we liri tuli mu katyabaga. Mwami Yoweri Kaguta Museveni akooye, naye ate n'omwana we ali mumagye mulaba bye bakola. Ennaku ezo yagenda n'alangirira nti alumba Kenya, kitaawe n'avaayo ne yeetonda. Kati yalangiridde nti olwaleero 3:00 ku makya singa ambasada wa America tagamba teyeetondera mu kitaawe, agenda kugendayo wali ku embassy amufulumye amuteeke ku nnyonyi amutikke amugambe eddayo ewammwe. Ekyo kibalaga eggwanga lyetulimu. Ate ye CDF Commander of the Armed Forces, CDF Commander of the Defense Forces, ekifo eky'okuntikko mu magye g'eggwanga UPDF yayogera ebigambo ebyo ebiti. So mumanye akatyabaga ketulimu, tuli mu lutalo lwakwenunulako famire ya mwami Yoweri Kaguta Museveni, Museveni mukyala we, baganda be n'abaana be. Lutalo lunene lwetulimu olwo. So luno olutalo siruli ku muntu mulala yenna, era temwolekeza olutalo omuntu yenna bwe tufaananya embeera gye tulimu. Wow.
na nyongedda okwebaza bwekole kyamanyi ky'okutwegattako. Aha, ate video eno ngera w'obirabye bwe tugenda otambula mu mbeera bwekutyo, nkusaba osooka ogimpe like kubanga ekyamazima wona agitukira mu ddakiika 10-15 ajja kuba kitufu otegedde butya oba oli mutuuze mu ggwanga Uganda, oli waddembe okugenda n'osabako obutuuze ewalala oba mu Kenya oba mu Burundi oba e Rwanda, kubanga ekiyinza okuddirira kyonna nga w'obiraba mbeera ya bunkenke. Kale video eno sooka ogimpe ekigalo ate ne kikisobozesa okudduka okutuuka ku muntu oyo munnayuganda munno gwe walyetaaze okumanya enjiri eno, okumanya obubaka buno obutambula mu ggwanga Uganda. Kale weewaawo olunno tukkiridde mu video yaffe ey'olwaleero, naye nga tutambula ne Sheikh Asraf Dembe yakugamba nti atafa ku kika kya kizibu ky'olina ate niwaba toli mu ggwanga Uganda, akusindikira essaala nekolako awo wenyini. Tukkiridde mu video bulambalamba. Kale wakati muketerekereroko okujaguza ebikujjuko bya independence eby'omulundi guno mu mwaka gwa 2024, ngera bwe tukimanyire ddala birungi nti bibayonga ennaku ez'omwezi mwenda ogw'ekkumi n'olunaku lw'enkya. Wakati muketerekerero kano kakati nno ate kyo ekibiina kya FDC ekiwayi kye Katonga kyavuddeyo n'enteekateeka yaakyo y'okutongoza ekibiina ekipya ekya PFF nga nno kino kyakulembeddwa Lord Mayor Erias Lukwago. Kakati nno bana FDC bagamba nti bakubye essimu eyawamu okununira eggwanga lino nga bagikubidde bana Uganda wamu n'ebyo obubaka bwe babasindikidde. Ago n'amawulire amalala mangi era gakuleetedde. Wabula nga tetunaba kweyongerayo, kasooke nkwewere katambi kano aka Lord Mayor ng'akubira buli munnayuganda buli amanyi nti ali mu ggwanga Uganda, ng'amukubira olukomo lw'essimu okumutegeeza biki ekibiina kino ekya FDC ekiwayi kye Katonga enteekateeka gye kirina mu kalulu ka 2026. Sooka ompe akatambi ako aka Lord Mayor. Halo Uganda! Wake up Uganda! Rise up Uganda! Freedom for all for freedom. Viva viva PFF. Viva viva PFF. My mother country Uganda, wake up. Long live Uganda, long live PFF. Defiance forever. Compliance never. May God bless Uganda. Wow, ebyo bya Lord Mayor Erias Lukwago ngagezaako kubanga akunga n'okusakira ekibiina kino ekipya ekya PF okujja mu buyinza nga kikungira obuwagizi nga kubira bana Uganda esimu okubategeeza ku mulamwa n'ebyo ebifumbekedde mu kibiina kinene ekipya. Kakati nno abantu bali mu keteekero ka kalulu, naawe ali eyo oyagala okwesimbawo ekibiina ekipya weekiri kya PPFF osobola okugenda n'onoonya ku kaadi yaakyo ate n'okwasiza wamu ne Lord Mayor w'ekibuga Kampala wakitiibwa Ssaalongo Erias Lukwago. Aho nga tuvuddewo tukidde n'amawulire amalala mangi agatambula mu ggwanga Uganda, nyongera okujjukiza nti munaffe owenyedde omukungu oba omubaka owenyedde omukungwe tukimanyire ddala bulungi nti yaleeta electoral reforms oba ennongoseza mu mateeka agafu ebyokulonda mu ggwanga Uganda. Kakati nalina kyagamba, kiki kyagamba, kansooke nkikuwe ate tukomewo mu mbeera bw'etyo ey'okuttaanya wamu n'okwongera n'amawulire amalala agatambula mu ggwanga Uganda. Ng'etteeka ly'okulonda president, etteeka ly'okulonda ababaka mu paalamenti, etteeka ly'etteeka ly'okulonda eryanoonyereza ebitundu ate n'eryerina by'obufuzi. Kakati ogwo omulimu nakusimutu ate sisobola kukolako kimu yonnanya n'okuyigula kubanga etuyita consequential amendments. Bw'okola kino tengamba okufumba emmere ate n'okasala kumpa bw'okuliraku ekitono tengoga nti ngenda kufumba emmere omwezi wa ataano nga tulinawo bipoma mu gibaza sani n'olwekyo ngeza kukulaba nti abamaku bonna nga teekateeka bulungi ngenda kukola bulungi nyina era mubba wano bwonsibye yalagenda kutula ku kompyuta ate nyina ne bananga banyanga okulonda ennaku zaabo tulabe tulabe ku prostitutes ekyo kino akiwedde ate nga negere sipiika kusaba akunteka ku kanga odamega ya paalamenti amateeka muko oli abadde agenda okasuka ejjinja walaba ntomukuba tolugumuza wansi byonna tubikolewo ate era njagala tunasubiogera ku kwogeza bye alina kyagamba nti tukikole njagala tunasuka tukikole ekyo kinzikiriza omukulu wange Dr. Besigye akimanyi bulungi nnyo nti amateeka agali mu ggwanga
kuweza kumuona nini ya adamu tunga wakanya na tuwa kala kachuka yale vipaga kukukweta ambe ilo kumbu situga ama mbilaji ya wita netugeza hukula kachiri suru kukisa ama teka ichigete kuhishukuli kukula mandila na yuka anda vanya kukutendela beta bafayo bafuna interest mkulewa ate noku nokengezo yinzo kuweko mwezi wabantu wabantu wabutumia wama msoro kubiria abantu mwurano lewekendo ya wili kukukia mkudiza abantu yinzo kukulabanti beta bambu yukufuzi ate nokengeza uunyibo yinzo kukukulie kukulisebo uwinga kwa wama kukukusa asanya kukendiri abantu oyo mami Mathias Mpuuga Nsamba ngawe tuli era ngawe manye kwanga nti esawa yonna tugenda muketerekerero kulonda ye agamba nti waliwo ebyo byali birumira wakati mu mateeka gafuga ekitebe ky'okulonda n'amateeka gafuga ebyokulonda mu ggwanga kakati nno ng'akyali ku nsonga ziragamba tazivangako akyatembeeta era n'asaba n'abalala okumwegattako wiiki ejja ng'asuubira okwanja ekiteeso kino ewa Madam Speaker Right Honorable Anita Mongi bakiteeke ku order paper ku floor ya parliament kiteesebweko bakikubaganyizibweko ebirowoozo oyo mwami Mathias Mpuuga Nsamba n'enteekateeka y'okubanga akyaleetera ddala ennongoosereza era ng'akyali nina ensonga ezesimba nga lwaki ekiteeso kino kyalina okugenda ku order paper ya parliament okuteesebwako aha awo nno wennyini otukkiriride n'amawulire era amalala agafumbekedde mu Uganda essaawa zino zennyini wakati nga nkugambye nti wabaawo okujaguza kw'ebikujjuko bya independence ate abalala famire z'abalala ziri maziga famire z'abalala ziri mu nnaku nga omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform yasinga okuba mu nnaku oba yasinga okuba mu maziga kubanga yalina security ddala ekyamazima ddala nga y'amaanyi ng'abantu bangi obanga abaana beewaayo okumukuuma naye ng'essaawa zino wenjogere waliwo omulala awambiddwa waliwo omulala akwatiddwa kakati nno kansooke nkuwe ku tweet eno oba ku kiwandiiko kino ekyavudde ewa General Secretary w'ekibiina kya NUP ono nga yakolanga permanent secretary w'ekibiina kino David Lewis Ruwongoya omulabireko ng'agezaako okusindika obubaka nti waliwo awambiddwa ate ku security ya president wabadde agezaako okutwali ku kitebe ky'ekibiina kino e Makerere Kafule n'akwatibwa abasajja abatannabakutegeerekeka n'atwalibwa n'avuwa wakati nga famire ze ziri mu kulaaja n'abakaaba n'abantu be n'abakaaba manyikiddwa era nga obirabye nti bamuyita densite yawambiddwa okuva ku security y'omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform principal Robert Kyagulanyi Ssentamu munnange twongera tuvumira ne sekuvumira yenna ekikolwa ky'ebitongole ebiyinza okubirabika ng'ebya Uganda eby'amagye oba ebya poliisi okujjanga ne bivuba abantu mu mbeera gy'ogamba nti tetegerekeka ereetawo obweraliikirivu mu ggwanga Uganda ebyo nno n'ebirala bye ngenda okwongera n'amawulire gaffe agajja mu maaso kaawo wabula ate akaseera kano kankwerekereze nkugambe nti tojjanga okwo osigala nga weekuumidde ku mutimbagano gwaffe guno gwa Fuels Exclusive nange munnasinga ow'ensonga omuzitandika kingi sande bulijjo nze mbaawo okwongera okutambuza ebyo gy'otabadde otherwise kankwerekereze nkusibule nti weera abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Asiraf Dembe sibu sanyusa okubalaba amannya agange yeze Sheikh Asiraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tumuwa amazzi ga lukuya nga bwebadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala naneetaase ennamba yange yeenu eri 07 ziremu 76 37 11 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kumala nja kulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya salaamu aleikum warahmatullahi wabarakatu.